Nze sisobola kwetondera Bebe Cool, ate sisobola kwetondera Gagamel International Crew oba Gagamel Family. Tukwaniriza nate ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamuli. Amanya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso. Weebale kuba nti otambula naffe all the time, okola kyamaanyi ate ng'okola kya kabi nnyo kuba nti obeera wano 24/7. Nkusaba subscribe gwatanaba, ate naawe eyasubscribing akugamba nti oliwaddemu okuba nti otuwa opinion yawo mu comment section, ne tuba nti tutambula ffenna ffenna. Olunaku lwaleero blogger amanyikiddwa nga Ashburg Kato, ngono yali wa Firebase Army kwogata ne People Power, avuddeyo oluvannyuma lwokuba nti yakegatta ku kibiina ekiri mu buyinza ng'ava eri mu People Power, ekibiina ekyo ekimanyikiddwa nga NRM ekya President Museveni. Ashburg Kato avuddeyo n'agamba nga ye bw'atasobola kuba nti yeetondera Bebe Cool byonna entalo ze baalina n'okuba nti yamuyisangamu amaaso okwogata n'okuvuma famire ye, mukyala we, kugata n'abagagamira famire. Ashburg agamba nti bo balina entalo wakati wa Firebase kwogata ne Gagamel, so Firebase Army versus Gagamel. So n'olwekyo talina nsonga lwaki yetondera Bebe Cool. Kino nno kiraga nti Ashburg alina obunyomi bwaze nabwo mu NRM. Jjukira nti recently Bebe Cool yakamwaniriza mu kibiina ekimanyikiddwa nga NRM, n'amugamba nti yogayoga, webale kulaba kitangaala era tusanyusa okulaba mu NRM. Naye ng'ate omukulu ono bagenze ku TV ayongedde okuyisaamu Bebe Cool amaaso ng'amugamba nti oyo kiyenje talina kyangamba, nti omuntu gwe nalina okwetondera yenka mu nsi muno ne mu Uganda okutwaliza awamu yamanyikiddwa nga President Museveni, era nga President Museveni namwetondedde nansonyiwa, abalala sisobola kubeetondera. Jjukira recently Ashburg Kato yalabibwa ku TV emu nga afukamira Balamu nga yeetondera Balamu olw'okumuvuma akasaati akamu. Kino kikulaga nti ate Ashburg bwetondera Balamu, bwetondera Balamu ku TV nogamba tovaayo togenda kwetondera Bebe Cool, era Bebe Cool talina kyali. Kino kiraga amazima amerufu agaliwo nti Balamu Kainerugaba alina olutalo ne Bebe Cool, era nga Balamu ono olutalo lwabwe ne Bebe Cool lwa munda nnyo. Naye ng'ate abagamanyi bagamba mbu Balamu asetinga kulemesa Bebe Cool kwogata n'abayimbi abalala okuli Catherine Kusaasira okubajjako omugaati ogwa state. Simanyi oba bituufu oba nedda, nange mpulira byampuna mbu Balamu y'omu ku nsonga lwaki Bebe Cool ne Catherine Kusaasira bagobya mu State House Entebe. So nolwekyo abakulu bano bagezi mu maaso. Ashburg Kato agambye nti Bebe Cool sisobola kuba nti mwetondera because talina kyaŋŋamba, era bye bamubuuzizaako ku nsonga ze ez'okuba nti akakofiira ka People Power anaakookya oba anaakalekawo, Ashburg Kato agambye nti akakofiira oba beret yange ya People Power sigenda gyokya, wabula ngenda gikwata nkiteeke mu kasonda ka ofisi yange empya gyengenda okufuna eya NRM, mbeere nga nkapulesingawo mbalabirengakawo because abantu abo tebayamba. Naye ng'ate tuze ku nsonga entuufu, Ashburg Kato bwogamba nti wetondera Bebe Cool, I think mu bantu Bebe Cool bayagala okumwetondera tolimu. Nsuubira nti Bebe Cool alina olutalo neyali boss wo, ate nga bw'obeera ne boss wo, bw'abeera ng'alina olutalo ne boss wo, talaba nsonga lwaki eyali omukozi we eyali akaaba obutasasulwa aba nti amwetondera, because gwe Bebe Cool akumanyi nga bamanyi fanyiwe ow'omukatanga. Wabula teweefuula ate teweegumiiriza nnyo mbw'oli wakabi. Ashburg, you still have a long way to go. So nolwekyo lekeraawo ate kumanyiira nnyo bantu because nsuubira tonatuuka kuba nti Bebe Cool akwetondera. Bebe Cool ye avuganya alina beef ne boss wo oba ye yali boss wo Bobi Wine, kogata actually ne munnamawulire omulala amanyikiddwa nga Luze Anderson. Abo bokka abasigadde Bebe Cool talina tabu nabo. So nolwekyo nga wakajja mu NRM. Ashburg, nsuubira walisazeeko ku excitement yo because abasajja abo bogenzeemu bayivu bulungi ate bakulu, bayinza okulabisa muganda waffe n'oswala mpolampola. Bino n'ebirala byeba olinda mu episode zaffe eziddako. Ashburg agamba mbu tasobola kwetondera Bebe Cool, era n'abagagamero mukafuuwe tasobola kubetondera muli biyenje. Aha, bino n'ebirala byeba olinda mu episode zaffe eziddako. Nsigadde Rich Boy Maxud Junior. Subscribe, commenting wansi awo tufune opinion yo. Bye bye.